Sumbaya kanisa ya St. Stephen's Kabuha, James Rishamzi, Abasajja, Obutenyigira, Munsonga y'omukwano gw'ebikujjo, wa Paulo, ebikolanga, yakolanga mirimu gye. Kizzidde mu kiseera nga ebintu bingi byetaaga okulowoozebwako mu ngeri y'obuvunaanyizibwa. Omusajja ono Paulo tujjukira bulungi nnyo yali Sawulo. Naye Mukama waffe n'amusinkana n'akyuka. Bwe yakyuka n'afuukira ddala omusajja w'obuvunaanyizibwa. N'akola emirimu mu ngeri ya buvunaanyizibwa. Era n'agaziya ekkanisa ya Kristo mu ngeri ya buvunaanyizibwa. Era tumanye bulungi nnyo nga y'omu ku basajja abaasinga okubuulira Enjiri. Ono akubiriza abasajja okukola ennyo okusobola okuggyayo ekitiibwa ky'abasajja. Kiseera kino ng'abakkiriza abaami njagala okusaba Katonda n'okumwegayirira atubeere tuyige ekyokukola. Ono bwe yakyuka yakyukira ddala. Embeera gye tulimu ennaku zino nga waliwo okubisibwa abasajja ng'ate bakyukidde basajja bannaabwe. Paulo ebigambo ebyo bifaana bwe bityo ye ati teyabiyingiramu. Kale no nsaba abasajja tusigale nga tuli basajja. Omusajja yenna bw'okola ebikujjayo nti oli musajja obeera wa buvunaanyizibwa. Bagudde David nga Ssentebe wa Fathers Union asaba abasajja okukola ebintu ebasuubirwamu okukola. Nkubiriza abasajja ffenna tukyukire ddala ddala tukole ebyo ebitugwanira okukola. Nga Wilberforce Naigambe, President wa Fathers Union, nga ye mugenyi omukulu asabye abantu okuzimba makanisa nga Paulo bwe yakazimbanga. Ffe nga abakristaayo ab'olwaleero naffe tukubirizibwa okulaba nga kanisa tugitwala mu maaso. Okujongerako okusinga tugisanze nga tubuulira Enjiri, nga tuwaayo eri ekkanisa, ate n'okulaba nga tutendeka abantu abagenda okubeera mu buweereza bw'ekkanisa, ate n'abagenda okubeera mu kkanisa nga tuvudde mu bulamu obw'ensi eno. Bisiyaga Naigambe agambye nti Paulo yalinga mukozi asobola okuddukanya amakanisa ge. Okusaba kuno abasajja bakubiriziddwa okuwa abakozi obulungi n'okweyisa obulungi nga Paulo. Tukimanyi bulungi nti minisitule ya Paulo emirimu gye gyatandika nga Mukama waffe amaze n'okusookeramu okugenda mu ggulu. Era bw'okweyogeramu enjogera y'ennaku zino osobola okulaba nti mpozi ye baasi yagiyingiramu ng'emaze okutambula ng'etambulika abanga. Naye n'atibuukira n'atandika okutambula naye. Naye ate kikwewuunyisa nti mu baali baddemu ng'abasaabaze mu baasi ye ate yakola